Mku spidela yongi na chi, yongi na spidi mkwana, ugenda kunyomirwa, abada kuba mazi nga soka kula pish, pish, ugenula gajira kumu pish, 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 gatanuko kula chi, okusamu kenyo, gajia na muna kekoja, gajia na kuba mazi, ne maso jagana hawa na ye, nga okoze cho, chengkula ze mkwano. No, musibi mta mkwano, boye ntunga pronita ageni mkwano mkwamiyewo, okwongera okuba nga tubako bye tukwasaganya, okubako bye tuyiga, okubako bye tuogerako mikwano. Bannange mukulikayo mu Christmas mikwano, kale ensonga olwaleero n'omulamwa gw'olwaleero mukwano. Mwene emikwano gyange, mwene abanfollowinga neyanzanyi ba clients bange bonna mwena abasobodde okutegeera ka offer ke nabawadde ne mujja ne mubeera nga mukakwasaganya. Omulamwa gw'olwaleero gwe nzize nagwo mikwano. Omulamwa gwa gugenda kuba gukwatagana na Akachabali. Tugenda kwogera ku Akachabali basitati. Kino kitukwatako buli side ne side, mwami n'omukyala. Twagala kumanya Akachabali. Kyeki ateera Akachabali bakakuba batya. Era ki birungi ki ebiri mu ki mu Akachabali mikwano. So omulamwa gwa leero Akachabali. Kitu kino kubanga togerako. Mikwano again nga nkomyewo ate nate okubajjukiza nti temwerabira nti tuyina eddagala erikolako buli kimu. Munansonyiwa nti munaye Christmas. Nafunye mu kasenyiga katono eddoboozi naye nsaba mumpulirize muntwale. Muntegere bye mba mbagamba eddoboozi lyafunye mu kasenyiga. Kati mikwano temwerabira nti tuyina eddagala lyaffe. Eddagala lyaffe lye tutunda temwerabira tuyina eddagala ku bakyala erikola ku bakyala buli kimu kyonna mu mazzi wali byonna ku skanfuli byonna temwerabira abaami temwerabira eddagala eryo eryokwongeramu ku maanyi g'ekisajja n'eddagala eribongeramuko ku sayizi byonna tubirina mikwano. So tembanga mwerabira mikwano eddagala weriri tulitundira ddala era baba bali etaaze mujja kubanga mukuba kusemu. Kale nga tuddayo okwo ku mulamwa gwaffe ogwa Akachabali. Mikwano, Akachabali mukimanyi nti kanyuma oba mubadde temukimanyi. Abadde akimanyi well and good n'abadde takimanyi mukwano. Akachabali ye kimu ku bireetera omukyala okubeera nga amala. Kye kireetera ebimu ku bireetera omukyala okuba nga asamula amazzi. Naye kijja kitya era okikola otya? Ng'omwami ali eyo ampuliriza oba andaba oba mwenna abanfollowinga then n'abakyala abampuliriza abanfollowinga abandaba mwenna mikwano Akachabali. Okakoze otya? Kubanga wali abamu ababuuza aboogera Akachabali, Akachabali. Kyeki ng'oyita amanyi Akachabali kyeki? Akachabali kye kintu okuba nti omwami bw'aba nga omukyala nga onoonya feelings obulungi, omukyala nga olina okuba kuba Akachabali, olina okuba omukakkamu, olina okuba nga oli mu mood nga muli owulira nti obusimu bwo omubiri gwo gwonna nga gutadde mukwano. Kubanga Akachabali oba kakuba nga toli mu moodu tobadde mu moodu za mukwano oba omuntu gw'oli naye nga wuya tomufiiringa era Akachabali ako ne bana akakukuba n'amazzi gayinza okulema okola ki okutakubanga omubiri oba togukakkanyiza guba gulimu mulimu gwe mu mutima obaamu nga obusungu oba ate nga kyetaaga okubanga omutima gwo guli wamu ng'oli mukakkamu era ng'omuntu gw'oli naye omufiiringa muli omuwulira kyekyo. Ne wabanga si ye mwami wo oba nga si ye mwagalwa gwe ne kasita owulira nti byakkoze okuviira ddala eno ku romansi nti omutima gwo obwongo bwo olina obigatta wamu n'okakkana kati so omwami wakwata kati kino ngenda ku baami omukyala olina okuba ng'okkakkanye ng'ate omutima gwo omusanyufu ng'era owulira onyumirwa kibakola ki omwami kyakkoze okuva eno mu romansi oba kale akufakinzeemuko n'akuyingirako munda n'amala n'afuluma ebweru kati
omwami nzira kugwe mkwano kuba kino chafe fena chiri ku side ya baba chala chiri ku side ya mwabami kuba fena tuba tuli mochi tuba tuli mukaza nyo mikwano tuba tuli mukwezi nangana tuba tuli mukunyomirwa abagala nangai babera kati mikwano omwami omuchala obo mukuba akachabali tomalaga kwata mbolo yeyo omalega kwata anti waulira akachabali obaba akunyumiza akachabali omuchala okuba ataddewo amaguru gwena obeli omalega kubanga bosanzine da mukwano kati oina kola boti omwami olina okubeeranga oyime bulungi olina okubeeranga emboloyo eyimye nga eri strong nga ngumu nga muni naawe ng'omukyala ne waba gikutteka agiwulira nti ngumu bulungi nga naawe kennyini nnyini ogiwulira nti eyimiridde si kubeera nga owulira eyime naye nga muli ogiwulira eragaya tenywedde erina okuba nga eyimiridde bulungi nga eri strong kati wekinaaba wekyo kijja kuyamba omukyala omwagalwawo nga yeebase bananga akachabali temwaga tsagala babalimbe nti bakubira akachabali mu kaudro style nedda mikwano akachabali omukyala ino kubanga yebase nga atunude waguru okiwulira bulungi nga atunude waguru nga amagulu akoze ki nga amagulu agatadde ate nga amagulu ago tagatadde nti nga agagolodde wabulanga agayimiriza mu nga agatadde bulungi kati gw'omwami oyina okuba mubeera wakati wali mu magulu nobeera ng'osinzidde bulungi mulekera kukuba akachabali tokuba akachabali ku mukazi ng'omuliko obwoti omuliko omunyize n'olubuto mbuli eri okwo nedda baba mutuyambe mikwano akuteka bakachabali so omukyala waba yeebase nga amagulu agatadde bulungi bw'ate nga tagaziggolodde wabula ng'agayimusiza n'akuteera mwana wattu akuwadde ebyalo byonna abikuteeredde kyokka gwe kyokola nekikulema kati jangu mu maaso wali mu magulu ge fukamira bulungi ng'owulira nti kituufu oyimiridde bulungi nnyo nga embulu yeeyimiridde bulungi nnyo nga tetuteereberalebera teremu kulagaya obeere ng'okwata embulu eyo ofukamidde yeebase bw'ati kwata embulu eyo ng'ofukamidde mumagulu ge ginyweze n'omukono gwonna kubanga waliwo abakozesa left waliwo abakozesa right so sijja kujajinga nti kolesa kino bakozesa kiri omukono gw'owulira gw'owuliriramu amaanyi gw'osobola okukozesa kasita obanga ogenda kikola bulungi okwate omukyalawo omwagalwawo omukwate wano wakati we muye oyo enfuli zino tozeeka kubanga zeebase nga zeegase mbwokuba akachabali mukwano tekijja vvaayo wabula kola bw'oti kwata n'engalo zo jayo enfuli ezo zikwateko mpolampola ng'ozaawula kuba ziteekeddwa okuba nga zeeyawula tezaasikibwa nti zeegatte zeegatta nga zikuuma obugumwali naye zaawule kati bw'omala okuzaawula ddira agendi engalo zo ezo zireete ku musino gw'omukazi wanokwano waggulu kugundi eya waggulu abamu mumayoka yasima akajanjaalo bulomu nengo n'enjogera ye kati olulimi lwonna katulukozese kuba n'ensonga y'abantu bakulu feka kati kwata engalo zizo ng'omaze omwawula omwagalwawo enfuli ozaawudde zeetadde bwebuti bulungi nnyo kati kwata engalo eyo ogireete obikkule omukwate ku masine n'ogusi obigubikkule kuba nago bagubikkula kuba jjukira nago gwebikka kati ogubikkule bw'oti ogubikkule gudde waggulu w'oti okwate embolo eyo otandike okukuba ku musino ogwo mpolampola guno omutwe gw'embolo yo guno y'ensonga enkulu egenda okuba akachabali omadaamu akola ki guyina omwagalwa gwoyina yabeere ng'akola ki abeere ng'anyumirwa mukwano ate era asobole n'okusamula amazzi naye togenda kuddira omukira gwemiridde bwe guti olw'okuba nakugambye guyina oyimirira ogulete nga bwe guli otandika ogukuba kuli bw'oti bw'oti mukwano kiba tekikola ki kiba ekintu kyaffe tekivaayo kati bw'oba ng'omwawudde enfuli nga wenkunyonyodde n'okwata engalo yeri n'obikkula omusino ogwo nago bagubikkula omusino ne gubudda waggulu ne biranga ogulabako nga egwakula era nga n'akatuli kaago okola ki obeera ng'okalaba kati mutwe guno
omutwe gw'embolo yo gw'olina okubala ng'oyisaako ku mumwa ogwo omumwa gw'omusino gw'olina okuba ng'okola ki gw'olina okuba ng'oyisaako mpola mpola ogenda okola munno awe omulaba ng'atandise nayokwe okukyuka naye oba by'omukola tebinyuma era asobola okusigalayo waati kuba muli abatakutalaba awuya tekivaayo naye mpola ogenda olwatandisa kasita buli lwagenda ng'akyuka ng'omulaba akyuka oba anyola kiwoto oba akyusize yennyina asobola n'okugamba biyongezaamu ku sipiidi kati gwe kola ekyo kyaba akugambye kubanga aba awulira muli nga kyekyo ekisaanidde akuwa amazzi gonna okuba n'okuba naye kitandika empolampola ng'okozesa omutwe gw'embolo y'omukwano nga gw'okozesa si kukozesa kyonna nga bw'okikutte bw'oti okikube kuli papa ono musino togubikudde enfulito zibikudde munnange ebyo akachabali kaba kagenda kukulema naye gwe bikkula enfuli bulungi nnyo ziteeka ebbali zeyawule mpola n'olugalo osingalo zonna ozitwaleyo bw'oti manaye muyiga okubeera romantic mikwano omusajja beera romantic ne mu ngalo okuba romantic si kye kino kyo temunfuna bulala nti kubeera nti oba kwogera bulungi ng'oyogeza ng'oli romantic n'engalo zo zino zirina okuba nga zikiki nga zikirina si kukwata mwana wa munno omutekeyo engalo wenna obenga abikkula gwa kwagule nedda mukwano mulina abasajja ejjukira abamu engalo nga ngumu okusinziira ku mirimu gyammwe gye mukola kati mubikkule mpola n'olugalo olumu mpola zeyawule zeyawudde osinze bulungi otereere naawe mutakawo ng'omulaba nti kituufu anywedde ku ali alindiridde then obikkule guno omusino nagwo guzze waggulu nga bwe nkugambye ogulabe nti otunula ku kituli kiri eky'omusino vamu kutunula ku kituli kino ekyemmana wansi kyokka tunula ne ku kituli ky'omusino kuba omusino gulina ekituli byagwo katunula kwogo ekituli ng'oguwanise bwoti otandika okukwata omutwe guno gwakasoloko omwami okube naye totandika na sipiidi kwa please nedda mukwano tandika mpola munno yennyini ajja tutandika okuwulira nga omutuusa omunyonyogero obusimu bwonna butadde ng'awulira tak mulimu bwongo kubanga fe abakyala oba